Yigwa Luganda mugabo tikide. Ah, abalunja abatulaba. Mbaniriza mu katundu kafeka no akayigwa Luganda mugabo tikide. Nze Kirwana Sozi. Ngabetwega seko lwalero. Tutunulira ulimi olwekusa kukutikira Kabaka. Nga ekijukizo. Ekyokujukira emyaka 23 gye tugenda okuweza bukya Kabaka alinyisibwa ku Namulondo yabajjajjabe. Era programu zino obutundu buno bugenda kumalira ddala omwezi mulamba. Nakuleggulo twatunuulidde ekigambo oba omukolo gwe bayita okubika akabugo. Ne tugamba nti guno gwe mukolo omutongole ogukolebwa era gwe gufuula omulangira Kabaka. Ndi ebiddirira aba ayongera kukula bukuzi era emikolo egyo egiddirira gyonna kuyitibwa okukula kwa Kabaka. N'olwekyo leero tutunuulira ekigambo kukula kwa Kabaka. Kula kwa Kabaka kitegeeza emikolo egy'enjawulo gyayitamu mu bifo eby'enjawulo nga bwe tugenda okulaba okuva n'olwaleero. Egyo gyonna giyitibwa okukula kwa Kabaka. Kyokka ate waliwo n'ekigambo ekirala oba n'amakulu amalala ag'okukula kwa Kabaka nti Kabaka tawasa naye akula. Kwegamba Kabaka bwafuna omubeezi tugamba nti akuze. Ng'era okukula kuno okw'engeri efaanana bw'eti so ate era mu mbeera y'emu okukula okula oba ekigambo ekirala kitegeeza okukula okuwasa kwa Kabaka kitegeeza kiri okukuba enkanamu. N'olwekyo bino lwaki tubiteekako nnyesira? Tubiteekako ennyesira olw'ensonga nti Abaganda buli mbeera baagireetera olulimi lwayo era buvunaanyizibwa bwaffe nga Bukedde TV okubabuulira olulimi olutuufu mu mbeera entuufu olwosobole okwogera bamanye nti wamma omusajja ono oba omukazi ono olulimi yalukaza so si kujoboja lujoboje. Mwebale nnyo, nze Kirwana Sozi. Yigwa Luganda mugabo tikide.